Yes, cool PROJOURN media atemutubyo ebyo kutemula omukulu hamis kigunddu tebinnagwa kyaddaaki addukidde ewajeno Salim Saleh asobole okubanga ate akoma ku bantu be baleme kubanga bamumiza omusu naye mu mbeera eyo tujjukira Bobi Wine byeyamulabula n'amugamba nti ebintu bino atemutu abyesonyiwe bana basajja talowooza nti Chalibe ajja kulowooza nti addukidde w'omukulu Saleh kumbe ate yeeyongedde kwesimira bunnya era mu mbeera eyo omukulu hamis kigunddu kyaddaaki ali wa Saleh era nga bateeseganya kirabika agezaako ate mutu omuteerawo embeera ey'okubanga abasajja bali bamuveeko fena tumanyi nti abakulu abagoba omukulu hamis kigunddu mwe muli ate ekizibwe w'omukulu jeno yoweeritibwabula museveni omukulu amanyiddwa nga karugire n'omukulu amanyiddwa nga kiryowa kiwanuka be basajja abamutaddeko akazito naye nga essaawa zino aliwa jeno Salim Saleh naye bino byonna ffe tugamba akola bya bwereere olw'ensonga nti bana basajja tebalina muntu waabwe okuggyako ng'oli wa ggwanga lyabwe PROJOURN media osobola tuwendowoozayo ku nsonga eno hamis kigunddu akole ki